Essomero lya Njovu Junior School lyatandikawo mu 2018 nga lyaggulwawo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda era nga lize lirinnya mu byenjigiriza ng'emyaka kati giweze 10 mu nsiike eno. Abayizi ba Njovu Junior School basanyudde abagenyi n'abakungu abeetabye ku mukolo guno. Omubadde abakungu okuva mu gavumenti ya wakati n'eya Ssaabasajja, bannabyakwerinda, bannabyanjigiriza ssaako ne bannaddiini. Ssaabalabirizi wa Uganda Reverend Dr. Samuel Kazimba Mugalu yabadde omugenyi omukulu era yabadde omubuuliza omukulu ku mukolo guno. Era wano w'asiimidde Director w'essomero lino Gerald Batte olw'ekirowoozo ky'okubangula abaana b'eggwanga n'agattako nti abantu bwe bati beetaaga okuyambibwako mu mbeera yonna. Abantu bameka baganyuddwa, abantu bameka bagenda okuganyulwa, abaana bameka oluusi bazadde baabwe abatalina fiizi abayambiddwa, abantu bameka abali mu kitundu kino abasobodde okuganyulwa olwakino? Twetaaga nnyo abantu abalina okwolesebwa. Ekizibu kye tulina, abantu balina okwolesebwa, oluusi babulwa abawanirira okwolesebwa n'abatekesa mu nkola okwolesebwa. Abantu abolesebwa beetaaga abawanirira okwolesebwa n'abatekesa mu nkola okwolesebwa. Vision bearers need vision supporters and vision implementers. You may have a vision, but without a vision supporter and a vision implementer, your vision will be very good for nothing. Onasabye abantu bonna obutaggwaamu maanyi mu buli mbeera gye bayitamu ng'ey'ebyenfuna, n'ategeeza nti embeera embi gye bayitamu bajja kuginyumyanga lugero nga Katonda agibayisizzaamu. Mu bulamu buno ne bw'oba nga walina entandikwa nzibu, tokwangamu maanyi, Katonda akyaliwo. Era ekiri mu maaso kisinga kiwayitamu. Tuleme kulowooza nja kwetta, nja kwekola ki? Katonda waali. The best is yet ahead. Kale Mukama atuyambe, bw'obanga olina embeera gy'oyisemu enzibu, kikozesenga okunoonya engeri gy'ojja mu mbeera eyo ate ofuuke agasa abalala. Kale nno kye tuliko wano olwaleero. Noonyaayo toyinza okugasa abalala okwolesebwa ate naawe obawo ekyatandise ogattako ki? Omutandisi w'essomero lino Gerald Batte asiimye bonna abamuyambyeko okutuuka ku kkula ly'emyaka 10 ng'essomero lya Njovu Junior School likyeriisa nkoli mu byenjigiriza, n'ategeeza nti bakwongera n'amaanyi mu myaka gino egiddako. Njagala okutwala omukisa guno abasajja bakwonga olw'okutusobozesa okumalako emyaka 10. Ekyamazima tukoze bulungi. Nga bwe mulaba essomero eryo mutambule, temubula mubisoomooza, naye Mukama Katonda atukoze omuti obutagambika nti twatandika na primary ne nursery kaka tulina P7. Twatandika n'abaana 5, tuli baana kumpi 10 newankubadde baakendako ebiseera bya COVID, naye tumwebaze. Kikilwaki nneebaza Mukama, nange ng'omuntu alina byampisizzaamu, nzandigwawo obusobozi obuzimba ebizimba ebifaanana bwe bitya tulifuna n'abaana. Atubuulidde lwaki essomero lya Njovu Junior School lyanjawulo ku masomero amalala gonna? Essomero lirina buli kimu. Essomero liri walungi, tuli kuyika 10, lirina buli kisawo ekiri mu ssomero tegalina bisawo. Tulina swimming pool, tulina ebizimba ebitumala, liri quiet bulungi nnyo, omwana asobola okusomerawo, baana baffe balya bulungi ate ng'emmere ffe tugirira. Era ky'ovuula baffe bamu ku basembayo, ffe tusooka okutandika ate ffe bamu ku basembayo okutandika. Masomero agamu gaggalawo dda wiisinga 2 oba 3, naawe ekyo ekimanyi, lwa mbeera naye Njovu ekyayimiridde. Ssaabakunzi wa NRM Rosemary Sseninde asiimye omutandisi w'essomero lino olw'enkulaakulana gy'aleese mu byenjigiriza. Ffe nga bannayuganda abaagala enkulaakulana tusiima nnyo abantu nga bano abawaayo, kubanga ekyebyenjigiriza bigatta abantu bangi era bireeta abantu bangi. Njovu Junior School teyambye abo bokka basobola okuleetamu abaana, naye eyambye n'abo era ekwatizaako n'abo abatalina busobozi. N'olwekyo twagala nnyo okubaza omwami ono olw'okuba nti yakola omulimu. Omukulu w'ekika ky'Enjovu mu Kale Kambugu asiimye Gerald Batte n'ejjinja ly'omuwendo olw'ebyo byakoledde ekika n'ebyenjigiriza okwetooloola eggwanga lyonna. Hey,